Tetugamba nti omusajja okukuzina ennyo nti oba aba akukosa oba okitegeera, naye waliyo omusajja okukuzina ng'ebintu naawe biri ebiwooma, ng'akuzina ebiwooma nga takuvaamu, n'akubuuza n'akukuba ebibuuzo nti bannange ogiteekamu otya, ogikola otya, ogikola otya, ogidizayininga otya, ogirunga ki, naye nga mukyala ogirunga lusiiti ate nga wanywa lunywe, so si kulwekola ki, so si kulwesonseka wansi. Olwaleero nga nkomyewo ne puroguramu yaffe endala. Puroguramu yaffe eyaleero egamba nti lwaki omukyala yenna yandibadde n'emmana ye ng'ebuguma, era mugaso ki nti lwaki tulina okubeera nga tubuguma ffe abakyala. Gwe omukyala yenna ali eyo atabuguma ng'olina ekizibu ky'okunnyogoga, sembera kubanga n'eddagala ngenda likuwa. Ate naawe omwami ng'olina mukyalawo nga tabuguma, sembera wano eno. Ate naawe atamanyi mugaso lwaki omukyala alina okubuguma, naawe sembera, tugenda kusoma. Ekisooka mu byonna, omukyala yenna awooma alina okubeera ng'abuguma, nabunyaye oba emmana ye ng'ebuguma, ng'omusajja wakuyingiramu ng'olina okubeera ng'obuguma, oba okitegeera, tolina kubeera ng'onnyogoga. Omukyala yenna alina kuba ng'abuguma. Kati ensonga lwaki tubeera tubuguma, abaami baagala abakyala ababuguma. Omukyala abuguma ayambako omwami okubeera ng'alwa mu kisaawe n'atagwa mangu. Ate era omuntu yenna yandiyagadde awantu awabuguma, teriiyo muntu ayagala wantu nga wannyogoga. N'olwekyo abakyala tujjumbire okubeera nga tubuguma. Kyemuva mulaba nti abaami abasinga abeera yakakuyingiramu waati n'agwa, kulwokuba nti tolina bbugumu limuleetera kuyimirira oba kuyimirira nosa kye tuba tugamba. Era abakyala abasinga yensonga lwaki abamu bakomplaininga nti nze omusajja owange abeera yakanyingiramu ati embolo neegwa, olw'ensonga nti tunnyogoga, tunnyogoga wansi oba nabunya zaffe oba emmana zaffe zinnyogoga nnyo. Waliyo abakyala ndowooza nga bulwadde bo nga bo bwe batyo, ne wabeerayo abamu abazze bakifuna obufunyi. Abamu beekwasa nti simanyi yanaaba sabbuuni n'akola ki n'annyogoga, naye ng'abamu bulwadde. Yes, waliyo omuntu asobola okunnyogoga wansi olw'okuba nti ayambala bubi, oba kitegeera ayambala mini biki bikimbu ng'ali mu mpewo, naye nga abamu buba bulwadde nga ye ali awo nga annyogoga. Naye gw'omukyala yenna ayagala okuwooma ng'era oyagala naawe obeere ng'obuguma, wuliriza ensonga zino wammanga. Ekisooka mu byonna, funako ku ddagala eribugumya olinyweko nga tonnagenda kwegatta n'omwami wo. Kiba kirungi omukyala ne weetegeka nga bagenda okukuzina. Nabagamba y'ensonga lwaki abasinga batuzina ne batatuwa wadde olwataano, ku lw'okuba nti tetwetegeka. Abakyala tuyige okwetegekera okwezina. Gw'okirabanga ekintu eky'omuzannyo, naye nga kya mugaso nnyo omukyala okwetegeka. Bwe baba bagenda okukuzina, fuba okulaba ng'obuguma. Otya? Funa lwe bayita olusiiti, owulira n'ekigambo kivaayo, funa kye bayita olusiiti. Olusiiti y'ekintu ekikyasinze okuwoomesa emmana. Ate era olusiiti ky'ekintu ekikyasinze okubugumya omukyala emmana ye oba nabunnya ye. N'olwekyo olusiiti tulujjumbire. W'obeera nga ogenda kuzinibwa, katugeze ng'oli mufumbo, omwami wo n'okimanya nti yakoze eki, nti yatambudde, nti agenda kudda ekiro, Weziwera 9:00 ez'olweggulo, kwata olusiiti opime ejjiiko, ogiteeke mu kikopo, oteekemu amazzi agookya, onywe ku 9:00. Weziwera 1:00 ng'anaatera okudda, era funa olusiiti era onywe. Olusiiti luno eno lugenda kukuyamba omwami okukusanga nga emmana ekukuma bulungi. Oba okitegeera mukyala, ogenda beera obuguma ate lugenda kukuleetera okuwooma. Lwaki bagamba nti olusiiti luwoomesa emmana? Kulw'okuba nti lutukuuma nga tubuguma. Buli omwami wakuzina ng'obuguma bulungi, akulya mpola mpola mpola. Oba kitegeera, omwami akulya natuka okugamba nti banange sinakoowa, gwakoowa nogamba nti banange tuwummulemu. Naye olusiiti lwe luleetera emmana yaffe okubeera ng'ebuguma oba ng'ewooma. Oba ntegeerekese bulungi? N'olwekyo abakyala tujjumbire olusiiti. Nkugambye lufune, oluteeke mu kikopo ku 9:00 ng'omwami, oba mmwe abakyala abafuna abaami bano ab'olunaku, nywa olusiiti ennaku ezi 2, omusajja lubeeremu. Oba okitegeera, lubeeremu. Naddala mu abakyala be bagwa ebbakuli. Nze nti munaye nze kubanga ebbakuli nina ojjogerako buli ssaawa, kulwokuba nti nze okitegeera nze nkyagala, era kyova olaba njogerako era njetegekera ku omukyala gwe bagwa ebbakuli. Nnyabo, kwata olusiiti, temwesonsekayo ddagala, temwesonsekayo ddagala. Kati mulaba nga ffe, mulaba nga ffe abayoza mu mmana zaffe, ng'ate tukozesa ssente nnyingi okuzooza ne zibeera nga zitukula ne zitabeeramu bikyafu na buwoowo. Tetuteeka ddagala wansi, toteeka ddagala wansi. Olusiiti lunywe bunywi, lujja kugenda paka wansi. Kubanga lwaki? Bino ebintu ebimu, eddagala erimu lyemwesonsekasonseka wansi lituleetera okuwunya obubi, oluusi lituleetera infections. N'olwekyo olusiiti nkugambye, gwe waalina omusajja wo ng'agwa bugwi, bino eno bingenda kundi kunzinamu, mala ennaku 2 ng'olunywa. Ne w'oba ogenda bw'oti lunywe, lujja kubeeramu. Ojja kutuukayo omusajja akukuuta omukira nga takuvaamu. Olusiiti omusajja ajja kukusiita busiisa omukira, agenda banga agukusiita busiisa. Okitegeera? So abakyala, w'oba oyagala okuwooma, w'oba oyagala okubeera ng'obuguma, mukyala kozesa olusiiti, lugenda kukuyamba, lugenda kukuleetera ebbugumu, omwami akulwemu. Gwe omwami yali, omusajja yali akuzinyeeko nga emirundi 8 oba 9 ng'akulanga kunywa lusiiti, okitegeera, ng'amala n'addamu, n'awala n'addamu, n'awala, n'ogamba bugambi nti bannaaye twazze okufiira wano, naye nga kiki? Nga lusiiti. Akakantu nkabawadde abakyala, mukozese olusiiti, lulungi nnyo nnyo mu bigambo by'okwezina, luwoomesa emmana ate lugibugumya. Tonyooma, wabula gezaako ku ekyo kye nkugambye. Oba okitegeera? Musule bulungi, musiibe bulungi. Ŋŋambye omukyala ayagala okuwooma olusiiti, bakusiita omukira. Bye bye.